mu bintu ebituganye okusavinga n'okukulaakulana empisa zaffe mu kukolagana mbi. Tetulina mpisa naddala abafirika tweddeko. Mbegayiridde abafirika tweddeko. Waliwo ekiseera bw'otuuka ng'oyagala kukwata Afirika yonna ogitwale mu Europe ebeereeyo okuviira ddala ku muntu asooka mpaka kwasembayo fenna batutwale tugende tuyige tukolagana tutya n'abantu. Enkolagana yaffe simanyi olw'okuba gye tuli waliyo ebisolo bingi neefuuka ey'ensolo abantu n'atunuulira muntu munne ng'alinga bw'atunuulira ensolo. Kyova olaba nze Ssekkadde nzija ninjogera ebigambo nga nkakasa nsobola okubitaasa ne bw'ogiba myaka 10 mwe ne mugaa Ssekkadde mukyamu Ssekkadde mubi. Nabagamba nze obulamu obwange ensi zonna ze ntambudde nkikakasa nkyogera nga si kirumamu omuntu bw'azaalibwa mu Afirika nayegera Uganda naye mbakakasa nti omuntu bw'azaalibwa waffe mu Afirika ey'abaddugavu n'akulira mu Afirika eyaffe ey'abaddugavu n'asobera mu Afirika eyaffe ey'abaddugavu n'afiira mu Afirika eyaffe ey'abaddugavu wallahi Allah ne bw'atamwekya jahannama aba ali mu jahannama. Era mbakakasa Abafirika mukkirize nnyo Katonda mubeere abakkiriza abalungi bwe mutabeere bakkiriza balungi. Ssekkadde atuyambe ku ddoboozi Sseeka aveeyo bulungi muuko. Nedda shemugulu eddoboozi lirikirya ndowooza sinze nzeka ne mu chatroom bakyogeddeko there something is not Bakali naye nze ewange lirikirya Bakali ewulire lirikirya nga bbala liri slightly down. Okay. Ayinza okwongezaako ku gundi ye ndowooza ku tugende mu maaso. naam fadhal sheikh. Baganda bange kubanga okuwangaalira mu nsi ezaffe ofa nga totegedde ensi bwefaanana. Era ab'omukabuli we bakubuuza nti ovaawa n'obaga nti ova mu nsi bo balabira ddala nga gy'ova bosiri gye baava bebuuza ensi yaawa. Afirika nsi ki? Era mbagayiridde ffenna bwe tutaakyusa ekintu ekyo tetugenda kukulaakulana. Kyekiriwa kyenjogerako Abafirika tetulina mpisa mu kukolagana. Omufirika akolagana ne munne. I think eddoboozi lyongedde okufeedinga Sheikh Keto eddoboozi lya Sheikh ligenda lifeedinga awe liwulika bulungi liri audible naye liri wansi. I think microphones zaffe eziri awo ziri wansi. Ndi mu Afirika. Sheikh Keto seka muteekeko mu Bungereza awo. Kati awo tuwulira mu bulungi. Tugende mu maaso. Awo tukuwulira Sheikh. Baganda bange enkolagana gye tukolaganamu n'abantu billahi si enkolagana empologoma gyekolaganamu n'enkoko. Nze okusoma kwange okutono okwa P5 second term empologoma gye bayita kabaka w'ebibira naye wallahi kyesinga okutya ku nsi ety enkoko. Era empologoma nga yawulidde enkoko ng'ekookolima bw'otagiviire kutomera edduka nkoko nga bw'olaba nti etya nnyo omusota. Era mu psychology w'ebisolo bw'ogenda okutambulira mu bibira nga waliyo empologoma teweesiga wooli gwe weesibe emiguwa ku bigere ogende ng'okulula emiguwa. Empologoma olulaba emiguwa la ilaha illallah edduka emisinde gy'otalabanga. Kaakati ekyo nga kitegeeza nti buli w'amaanyi alina gw'atuuka n'avunnamira n'atya naawe ekitiibwa. Naye Abafirika bw'otulaba nga nkolagana ne Mufirika munnange foluusi tujja ne tunenya naye ng'ekintu kyetaaga kulukira eno okuva wansi.
omwana ewaka ajja kukula enkolagana gyava naye ewaka agenda okukolagana n'abantu yenkolagana jajja okulaba nga maama ne taata bakolaganamu. Ojja n'oyingira mu dduuka okugula ku mufirika, wallahi n'akulaga feesi eringa etazze kutunda. N'oyingira mu dduuka n'ayimirira bw'ati n'omubuuza nti kyammeka? $5,000. Nadda ku WhatsApp. Tya mbadde nagambidde $5,000. Nkireeta? Nadda ku WhatsApp. N'ogamba nti bannange ffe abatambudde otuuka mu dduuka genda mu bayindi akuguza ne by'otaagenze kugula. N'awanulayo kalina enjogera gy'ayogera naawe aba ayogera na muntu. Naye onaakulaga wallahi nti edduuka teyaliguliddewo muntu. Osanga omuntu n'akuyimiriza ku kkubo ng'akakasa nti oli mu pozishoni emutya, kubanga alina emundu, alina buli kisi, bwalina buli kimu, nawali ataddewo ebiggwa. Ekitegeeza nga psychologically ng'omuntu omugezi alina okukulaga olulimi olulungi osobole okumuddamu obulungi by'ayagala, ekitali ekyakakasa nti watidde dda. Era naye ekimuleetesa ebyo byonna kukutiisa omutye. Alina muntu, alina buli kimu, n'akuyimizaga driving permit. Tabuuza nti how are you my dear? Olagawa mukwano. Ogenda eyo bambi olina ebikukiriza okuvuga emmotoka gy'otwala eyo. Driving permit. Ombuuza driving permit eyaki? Billahi n'osanga ng'akubuuza driving permit ate si wa traffic. Nga si wa traffic. Wa patrol ayina ebisi akubuuza. Sokumbuze oli otya mukwano, olagawa ekiro kino nti anfiiriddwa n'omulambo guugwo, tubadde tugenda mu ddwaliro oyo omuntu afudde. Tiyesole bandi kale mugende. Naye olina onkuba nga tonnabana kutegeera gye ndaga oba gyenva, gwe n'onkwata ekiro n'onsalira ne kooti tezikola kiro. Naye omusajja akusanga ku kkubo n'akuyimiriza n'akusalira omusango nti wakukuba, ate n'asala omusango ogw'amaanyi nti ogwa mada n'akutta nti musirikale yakubye omuntu essasi. Billahi nze okutegeera kwange ne bwe bansiba bwe bati akatambaala ne bantuuza mu nnyonyi, ennyonyi n'entwala nemala ninvaamu, ne bandeeta nga bansibye akatambaala ne bantuusa entebe ku kisaawe, ne bakajjako ne bambuuza nti oliwa, nga sinaba kulamanya nti ndi ntebe. Kubanga bw'otuuka entebe, bannanjagala mbayigiriza enkolagana, bw'otuuka entebe nga ennyonyi muva mu nnyonyi bwe muti, billahi gw'osanga ku mulyango awo tokubuuza nakubuuza nti kulikayo. N'otuuka eno ne bakwetalirako ng'aleese ebbomu. Naye kyewuunyisa bw'oba olinnyo ennyonyi oba bw'oba ova mu nnyonyi eyo, bali abatali baddugavu bw'oba ova mu nnyonyi bakusiibula bulungi. Era ne bw'oba olinnyo ennyonyi wallahi bakwaniriza baseka. Genda ku bisaawe byonna otuuke ne ku byaffe ebyabaddugavu. N'omuntu aweereza obugaali akuvuma ng'era olina kumwegayirira. Baganda bange tetulina mpisa. Kitegeeza nti tukula ewaka nga maama ne taata bakubagana. Wano omuntu avuma amukozesa. N'osanga ng'oli wa LC n'avuma abantu abamukozesa abamuwa emirimu. Ne bitambula mpaka gye simanyi. Oli n'ayimirira n'avuma abantu. Kati tulina mpisa za kukolagana. Tetumanyi kukolagana n'abantu. Tuyige enkolagana n'abantu. Ekyo kyokka kijja kutuzimbira eggwanga. Eddiini yonna mpisa. Abantu mbeere n'empisa. Buli omu waali abeere n'empisa. Osanga n'oyingira mu ssomero gy'otuta omwana, billahi n'oyita ku basomesa nga 20
buli musomesa gwoyitako takubuuza oli otya mukwano obadde onoonyani akulaba oli forena mu ssomero simwobeera takubuuza mukwano obadde olagawa obadde oyagala ofisi kuyambe naye nakuyitako bwati noga nti eno gyendeesa omwana wange okusoma agenda kuyigayo ki nga bambi ate gye wavudde owa trafiki gw'oli musajja ova Kabaale tomanyi nguudo za mu Kampala owa trafiki akuba omukono bwati nakuwandikira ekipapula takubuulira nakuwulira bwalipe natambula ayagala takubuulira nti ono wanuwe nze nakitegeera nti ono wanuwe we have no ways at our home kati nategeera nti ono wanuwe ngamba mukwano wa ovaawa kubanga waliwo omusango nga gwetagana kutegeera muntu ono abadde ki kubanga alina ekimu ku bibiri either alina right of the way bwomuyimiriza nayimiriza sebo mukwano badde olagawa bwaga nti I have the right of the way ng'omanya nti oyasobola ayita wakola ki wayagala oba munange mbadde ngende nti awabuze nadda tibayita wano nga bagende eyo ovaawa nti nva Nyabushoze eyo genda okumula kaadi ye nga musajja ava Nyabushoze oyo muwera ki ekipapula ave Nyabushoze nga waze mu Kampala nawe bakutwala Nyabushoze otambulire mu nsozi kakati baganda bange tuyige enkolagana wakati waffe tetulina njogera naye njagala mbabuulire ezo muzijje ku byobufuzi si be batugamba tutuvuma abantu abafuzi batugamba wabula engeri gye tukulamu eno tukula tulaba taata ne maama bavumagana n'ogenda ku ssomero head teacher n'avuma omusomesa director najja n'avuma head teacher kakati billahi ono omwana w'amaana n'amaliriza okusoma ku lwaki naye taavume abamusanze mu office sina kindi head teacher yavuma taata we kubanga yali mu ntebe nga yeewuuba musayino setwagala bujega wano omwana w'omutwalo temutegera mugende nze mugobye kikolagana batategeera nagambye omwana agire mu uniform aze tali mu uniform twakitegedde obuuza taata w'omwana kati omwana oyo akula nga akimanyi nti abatuula mu ntebe ez'ebbeeyi bonna bavuma buli boss avuma tuyige empisa tujja kukulaakulana baganda bange customer care buli wamu ebeerewo omuntu otuuka mu ddwaliro nansi nagamba nasoma kapapulako ebiseera saawa 8 kale jamu empale tombuuziza osiibye otya obulumi bugenze bukendeera akayiso kali kakulumye kano ketugenda okukuba tikajja kuluma nasooka nasiisiita nako naye omuntu najjayo empiso bw'ati nagikwata bw'ati nafumita najjamu subhanallah please tuyige customer care tujja gaggawala kulwaki ngamba ntujja kugaggawala bintu bingi nnyo olw'okuba tetumanyi customer care abantu basalawo baveewo bagende ewalala gwe noolabanga tokulaakulana abantu akaduuka ako bakaddukamu ne bagenda gye bagenze nuga abantu byennyina tebabikola naye abantu obayisa bubi oli najja n'omugamba nti oyagala kino nti sente ziizo kyasina kyenyi sina change please nzira mbulungi mwegendereze ekintu ekyo tulina okubeera ne customer care abaddugavu tuli bazibu nnyo buli omu waali mu ntebe n'azimba kakati tunaakolagana naki ani yakuga nti empologoma ebeera empologoma mu mpologoma zenaayo ebeera empologoma mu bumyo nze ndi muntu muno ate waguddewo bizinensi kujja nze nkuwe sente tewali akeera kunoonya sente n'agenda zinoonya mu bibira ayina zinoonya mu bantu ffe tukuyimirizaawo mu dduuka mwoli abazadde be bakuyimirizaawo gwe head teacher mu ssomero mwoli be basasula era abantu basasudde tofuna musaala kakati kulwaki tobayisa bulungi abaana kati olwaleero buli musomesa agenda kutegeera kye bayita omwana kubanga abaana bwe babuze mu ssomero emyaka 2 abasomesa bamanyi gye bali kati balina okutegeera omwana kyeki era n'abazadde mulina okudda ku masomero nga mutegedde omusomesa kyeki mulaba abaana gye babatuusizza nga tebali ku masomero kati buli omu yeetaaga munne
kati tweyise bulungi mbegayiridde abakulu mwenna mweyise bulungi kasitoma ke yankulu mu bantu